njagala kwanukula kibuuzo mukyala kyeyambuuziza nti masita biki byenyinza okukola okwekuumira omusajja wange naaba nga nze gwalowoozaako nze gwalina ekinfula ow'ensuso. Byonna mu byonna kino kirumya abakazi omutwe kubanga n'abasajja nabo bakibuuza, naye nja kukomawo nnyinyonnyole abasajja biki byosobola okukola okubeera nga mukazi waako wenyumirizaamu, naye katusooke tugambe oba katusooke twogereku ne bana bakyala. Omukyala olina okukimanya nti omukwano gulinga bizinesi, agimanejinga obulungi yagifunamu. Kwata bulungi omusajjawo, olina kuba wansuso, olina okunoonya okumanya. Okumanya bwe kuva mu buvunaanyizibwa. Bw'omala okumanya kye bakola, bw'omala okumanya kiki kye bakolera mu mukwano, oba omaze okumanya n'engeri gy'osobola okuwangaza mu mukwano. Empangaza y'omukwano olumu eyimirira ku ekyo ky'omanyi kye bakolera mu mukwano. Kyenva nkusaba, mukwano noonya okumanya. Kubanga omuntu bw'aba ng'amanyi nti buno buvunaanyizibwa bwange, ng'amanyi kuba ŋŋambye kumanya, ng'omanyi obuvunaanyizibwa bwo eri omusajja, ebintu ebisinga obungi bw'osobola obikola obulungi. Kubanga omusajja bw'amala okukuwasa oba bw'amala okwebakako, aba akubanja bingi ggwe ng'omukyala. Abasajja abasinga obungi akwana maaso, bw'amala okulaba ng'oli bulungi, ng'olabika bulungi, aba ayagala magulu go. Ye win. Era akuteekamu bingi nnyo. Naye olunaku lw'oggyamu empale n'omuwaako, atandika okuba nga akubanja mpisa, ng'akubanja neeyisa, ng'akubanja kiky'omanyi. Kyemba mulaba nti kikivaamu okumanya, omanyi okufumba, omanyi okwaniriza abagenyi, oyanukula otya, owuliriza. Aba atandika okuba ng'akubanja. Kati gwe olina omulaga nti oli wanjawulo mu bakazi bonna be yali alabye. Awo tugamba tutandikira mu kkubo, mu ddiiro ne mu kisenge, yonna ng'oli mulungi. Bye tukolera mu kkubo yennyaniriza n'enjogera. Oyaniriza otya abantu? Oyogera otya n'abantu? Okwata otya abantu? Bwe tugenda mu ddiiro ne tuvaayo ne tukkirira ekisenge, embeera eyo ekyengezaako okugamba kye kiriwa nti abakulaba mu kkubo bakwogerako ki? Empisa zo mu kkubo. Bwe tuvaawo ne tugenda mu ddiiro, abagenyi baffe wano, abantu abajja awaka, gw'obakwata otya? Bwe tuvaawo ne tugenda mu kisenge, kiki okolera mu kisenge? Kiki ky'omanyi? Gwe tumulaba nga byonna byetololera ku kiki ky'omanyi? Bwe tumala okuva ku kiki ky'omanyi, nze ndowooza nti ebintu byonna biba bimaze okuba nga bikkakkanyizibwa. Kubanga bw'omanya nti emmere bagifumba bagiwaase, bw'omala okugiwata n'ogyoza, bw'omala okukola bw'oti, ogenda ommaliriza ng'osobola okufumba emmere ewooma, kubanga omanyi. Tosobola kutuukiriza ky'otamanyi. Omuntu amala kumanya okubeera perfect nti gundi bamuleete kuba y'amanyi. Kati n'omukwano gwetaagamu obumanyi. Abantu abasinga obungi tulina omukwano ng'omutima gusobola okwagala n'ebbuba ne lijja. Ng'era omuntu omwagala nga balaba bonna tokyayagala kumanya, naye ekiddako omanyi bye bakolera mu mukwano. Bw'oba tomanyi bye bakolera mu mukwano, kitegeeza tosobolera ddala kuyimirizawo mukwano, kubanga omukwano guyimirirawo olw'ekyo ky'omanyi. Era ky'ova olaba nti abaana babatwala mbasenga ne bakojja okubasomesa enkwata y'omusajja, omusajja ne bamusomesa enkwata y'omukazi. Naye nga bwe nagambye nti twogera n'abakyala enkwata y'omusajja, bw'obanga oli akulaga nti ye ayagala nnyo okumufaako, then ifaayo. Njagala mukimanye nti abasajja balinga baana. Omwana omuto gw'olina okumulowooleza nti kati katuuyaniridde, yeetaaga kunaaba. Olaba katandise okukunya amaaso, kalabika kaagala kwebaka. Kati ekyo kibayita obumanyi. Omuzadde omutuufu aba amanyi. Omwana tekimwetagisa kumala kukaaba amanyi nti nno kalabika kalwadde lwaddi. Alaba embeera n'agamba kano kenka niwe kalimu obwosi. Naawe omusajja olina okuba ng'omutunuulira mu mbeera bw'etyo nti mwana, n'omanya nti bw'akomawo nina okufukamira mu buuzi, mukuliseeyo, ambuulire bigenze bitya ku mulimu. Nina omuggyamu stocks, nze nina omuggyamu ettaayi, nze nina omuggyako ekkooti. Nina okumutikkula, obwo bumanyi nti buvunaanyizibwa. Okitegedde? Obumanyi n'obuvunaanyizibwa. Tuukiriza, noonyereza, obumanyi, kuguka.
gwemala okumanya nti bwakomawo nze nina omuwa ekyokulya, nina okumuwa ekyokunywa, olwo maze okutegeera ki kyebakolera mu mukwano. Tulwana kuba nti ffe tusinga engeri gy'osobola okuwangazamu omukwano, olina okakasa nti gw'osinga. Omuleetera endowooza eri egamba nti newankubadde abakazi bangi naye omukazi ono teyali loss, yasinga. Kale eri anoonya obulungi naye ng'ate ebisaanyizo gw'obirina. Oba tukategedde bulungi ako? Anoonya obulungi kubanga abasajja amaaso gaabwe tegakoba bakulaba birungi, naye ng'ebisaanyizo nga talina kyeyekwasa. Kubanga njagala mbabuulire kino bamaama, olwawo nnyo okuwulira omusajja kuba emisango ngituulamu ng'agamba njagala ngobe mukazi wange awaka kuba mubi, bwa mubi mu feesi, bwoba mubi bwe omukazi alabika bubi. Totera kukisanga era osanga omukazi alina omumwa, omukazi mukyafu, omukazi ayomba, omukazi buli kaseera aba akuteebereza ova mu bwenzi, akompuleyininga mbeera zo, akompuleyininga ntegeera yo, akompuleyininga ngeri gy'okwatamu bintu. Kitegeeza enkwata y'ebintu. Maama, ampuliriza, nsaba onoonyereze engeri gy'osobola okukumamu omukwano gwo, biki by'osobola okukolera mu mukwano. Omusajja mubale, ebintu byonna byemulaba mu nsi bitambulira ku calculations. N'ogamba nti omusajja wange bwe mulaba ng'ajjidde mu mbeera bw'eti aba teyafunye ssente, kati awo nina mukwata mpola n'ebigambo birina kuba bitono. Bwe musanga ali mu mbeera bw'ati wano mba asobola omukwata bwenti tubala. Okitegedde? Omuntu olwana okulaba ng'omusoma, ng'omuyiga, ng'omutegeera. Bw'ona omusoma n'omuyiga n'omutegeera ng'omanyi kye bakola mu mukwano, kizibu kyakulemererwa kumuwangaaza. Ate era nkakasa ojja kuba ng'oli wansusso emirundi gyonna gyali. Ekitulemesa kiri kimu, kwe kuba nti ffe bwe tumala okufuna abaagalwa baffe oba abakyala, bwe mumala okufuna abasajja n'amala n'akuteeka mu maka, otandika okulowooza nti wamaze, obuvunaanyizibwa bwo ng'obuvaako, ng'otandika okweraga ng'ate gwe bakyakwana. Mukwano oba tokyalina kipya, aba waddembe okukuleka, kuba ffe abasajja tulwanira ekintu kimu, kukuggyamu mpale mulundi gusooka. Abasinga obungi bwe kiba bw'amala ogikuggyamu ye y'aba akubanja. Kyemba mulaba nti mulina okweragira mu budde obwo n'omulumyamu n'omuzika n'okozesa puleesha eyo gy'alina eyokuba nti ayagala akufune okumutondamu omukwano. Bw'atandika n'akwagala n'akuteeka ewaka, mukakase nti gw'osinga abakazi bonna be yali ayagadde, nga buli kimu kyonna weetereeza okuviira ddala wa mu kkubo mpaka mu kisenge. Nze nsuubira nti ojja kuba omuntu atasobola kuddamu gamba nti ate nyinza ntya, kubanga ekituufu oba omanyi ki kye bakolera mu mukwano, ng'omanyi enkwata y'omukwano. Nze Master Baba Wala ku ssomero ly'omukwano, genda ku Facebook onoonye ku ssomero ly'omukwano, oba ogende ku YouTube onoonye ku ssomero ly'omukwano. Ku YouTube bwe ligaana n'owandika ssomero ly'omukwano erigaana, noonyaamu ddamu oteekemu Namatovu Ovy, ojja kuba oyingira. Oba noonya Master Baba Wala ku ssomero ly'omukwano, oba onoonye Senga Princess Nana, ojja kuba otufuna bulungi nnyo. Mbaagala nnyo abanneetaaze nga oyagala ka counseling, enamba yange osobola okunoonyaako ya WhatsApp eri 0794 281 09.